eyo twalaba ku mukwano gwaffe abe mukibi yakaba amaziga amaziga ensi yonna mpaka kati egamba kitufu abala kyali oke Saimoto wakaba naye agakatolubwa amago galese ensasage mu ati bagamba emyaka egisukka mu abiri nga muganda nga ekikopo kyanyweddeko ndakinywerako ono watu dono tatuulawo ngakaba atya togede ngakaba atya Saimo Saimo ebigambo bibeere bitono naye nga mukulika enyongero bakutusaayo tugenda kuba tubalaga ezimu ku story ezabadde ku mazika gakatolubwama omulongo era ali ngaali former honorable katugwe tuyita omugenzi katolubwama then ekirala mu kufuuka kwennyininyini nalabyemukko closeness ya mama amuyita mama Maria Maria Mundagire ni mukwano gwange John Segawa. John Segawa yavudde munyonyo mugudi. Yavuddeyo nnyo mu ki mu kufa kwa katolubwama. Yayogedde nnyonyo ebigambo by'obusago ebyamulese mu bantu era ne bagambo batumusimbewa. Naye closeness ye ne mama Ndagire natidde mu nengamba tebadingana. Naye abantu abasinga bagamba. Kati wa story tuli abulie. Eri akatolwa matu inzo kusula wa. Eyo biwanvu. Nenga kulisma yogende. Mokozi ko mugenzi katolwa ma inale meje kidu miko wa sentebe. Mu Buganda group twi wana subi baza government red media leta. Bana yafuzo ko mbini binya ne basobola kutula. Mujifa chimune bogera. Uli omchaulira chayagala. Mukimanyi bulunja bade wa DP. Na ye chenda vya wano, chila kakato chavate. Ate choche, chukwe moyo kwa movement, kwa tandikiru wako, kwa alikuwa ulimutie na ukubanti aino mwaganya. Yomu imbibibe ukulunga ya jikidaba imi ya tegizante panyiri duanyom. Omende guango lukufira katoru wama. Ilana sabaka tuunda. Omoyo kwa kulamuze chisam. Ekumo muganda wa seri ya kute, dierimuli ya tugendo kuata, sichi pia, atete chigenda kubati kade. Otusose obusosi era tujja kato umula mirembe. Mukuru wa kato uwa meira ministro mbeze. Uwamateni kila kawu Dr. Jesse Minga sabye. Abantu kula kwa nabu intiwa bagala. Ngabachi alibala mtu kupa kato uwa ma. Alina weta gire nyobu ya mingamuru wa dem. Na ye mkwanu kubamula ga. Siku kumu kubamula zenga afu dem. Omukwanu guno mungi kwe gumula zikato. Ninga senga katitua andike nkola. Nitukula kwa umuntu nga tanafa. Kato waliwo ezonu kwa nonyezo obuntu obutono nenga sibu wangu wa kufuna nenge mikwano obuntu wabu tubulina ye minister mbezo chukula chava ntupisi mutuza tekizi nanto mgezi katuru wa maam uya vila mpalmiti ya lana nyukula mangeteka elebi ye liita menaktimba soro kufuna mtu yo zawe omurubo kwa kwa za kubade mnene nyo mongerie elawe tutuse tuta andiso kukora federations nga ideas ezimu zivude kukato tugenda kutwala mu industry na mu maso temutia erete kali ya hida mandi ya leta etiteso cha leta nsaba fena mu parliament tuwagire ombako wa Kampala Central Muhammad Nsereko iranga yabidi kalabala bayibaza president 7 olokuje nja bakatulwa makufira dala lyadu sibe tuluche ngalebona mu Uganda ebisale webadi bimuli mam adukira jali sindi na sasula national resistance movement led by the president office of the chairman Yoweri Kaguta Museveni mwebali olojiko testesi ngalukule mdo wa mwenye mali ya Mundagire lebaza wa kwati deko ilani ya mantu kusimili ya tandika wo alikibi zimi biya gendo kubula mkatoru buwama ekizimbe ekimu kubiliyo chigenda kubulwa mkatoru buwama sirina chenyeza kumusasula uluo muzinzi uluo muzito kuyateka kubula mubu wange ndi msanyufu ndi bulikato cha yagala ya chikola ekintu kimu ekyamule mye kya takoze ye film site tujja gikola ari nampa rudu kaga met mafia simpuka sebe chikwata kukuma etakale national theater bwe bachisoboka bazeba na chikwanyise obata zimba ku bizimbe wabanga bajja wo shimo ne bazimba wa ked probably you are sure the artists here at national theater ejja kubera improved tegenda kuvao bazembe wa kedi ya kuri kibina kinyu pirabati cyagura nyise ntamuye baza katuru wa mam urubutagira bikure byingiriza abantu nasaba ibo no kwiga to kwagira eteka le BEM mwe ba artist musoke muyimirenga mwe mugambe government kino ke twagala nechino mwino mukisa kutabanga watenge temuge nakuda mugufuna ono musajja simanyije bali batunude ne bakuwa live of parliament ka
kakati mwina opportunity buli chemweta kakati bali mungalo tano wezi bubamuli kwa nga kule mdamu kuna dhubwama baka minga hibaza abantu abiride wamu kune buwe bali kwa galabzi you're one of the few people are coming here saying this and that and that but only Bonsiriku you have been with us since day one from the India heart surgery omyoka wakati kila soka alhaji Dr. Twaka wase ya chikiri kawa kila ya somye ubaka we abadde muulize nnyo erinna mulondo era twasiima nnyo obuweereza bwe ku CBS kulwa Dr. Kawase naye awadde obako obwe katota badde na nkwe eri Ssaabasajja Kabaka era afudde musajja wa Ssaabasajja Kabaka mukozi katulu wa mpulezi msebi na chiki idwa jini katumba mala ilanga imini sebi ntamu nani ngunu nga hivaze katu uluku watu mkono kuwa ndiwa kula manya ndiwa fuka bama nye buli chintu katu cha wadakula boboli no wongo linacho igamu elani president ya gamba tukato asomeseze guanga lino mungeri yenga ye asobodo kusika bantu ilaba manyi banji katoba asobodo kwa atako nabasika nenga banji kufe tetuma ina kusuri laba ninafe mchi mukono neka tu asisaba ntubanji president adipa nye wakana magezi ukuwa linye abantu abu ulire nye hikusula madini ni mwangani wakubedenga bau kana mbiyobu fuzi abu gira mbiyobu fuzi abu gira mbiyobu fuzi rio kwa ula president abagambie ejetu hata andikina munkaga mbiyobu fuzi rio kwa lachi rio kwa ula tibia tubasa President wadde ya mabugo nechimuli tunabeeranga ne mukamaffe enaku zonna oluva musubaluzi ya sibujingo kusana musubaluzi ne bugembe bakulembe omukulu okusabira kato erazikidwa kusabira yenyini eyekiro kulikeyo ddala bananga abawerekedde omugenzi Katulu bwamenaku ekyaluma abantu bangi ku mitima nange eranga kontadde ennaku ennuma ekisinga ddala okunnuma mu industry ya filimu kiri mu n'emugwanga le tulimu lwaki mulaga omukwano eri omuntu ng'amaliriza okufa nina yala man lwaki please for one night omusajja agambye aina obuntu we yanoonya Katulu bwama naye nga tabufuna naye mwenna mwaliwo sende zasondeddwa nnyingi amabugo mangi gaza naye lwaki temwamulaga omukwano omwami oyo nga tannafa ngabye onalebo muyingo muganda we mukulu we ngayogera ensonga ezo zonna nange ne nyamira ekisingo bukulu byonna nabye ne principal ngazemu okwogera oluja mayikalo luli principal n'oluja mayikolo mina yala man principal kama yali ategeza ki principal tisali yala ndiyo kugenda mu byobufuzi teyali yala naye nga lwaki omukwano gwe mulaga abantu nga tebannafa nga bafudde si gwe mbalaga wali olabye onalebo muyingo engeri gy'agambye mukulu gye yabeera mukao jukira waliwe tuwa sonde sente take ojukira aina audio je yagama nsiriku chogame mituwalisa tujisobulu kuumbura ndi seta aga sente weziti ne weziti wengiagala muganda angorwale tusimbulize chibuzo chafe ogwo mutima muganda wange kwa didawo kusinza haba fuu okusinga muganda angomuntu omulamu chengiagala kusimuza fe ezabuli jo bladi wange yogera nafe owange katsoge tugende ku bagira abantu kubira amasimba gena ko batubulya omutima ogo gwalagawa era because onalebo twamulaze omutima nalabye ku list ya mabugo nti onalebo gundi milioni 2 nti awa ambia simba awadde yente nti we yapangisanga waligwe yafuna obuzibu nayo mugago ye ya mugoba kukupa gundi awadde milioni 2 nti gundi milioni 10 gundi bwezi byabadde byangu naye katugende ko muweja njabe neddagala lyobutu wangi sebo we bale kuuliriza ono mugende esebo ekikulu bana Uganda bagala nnyo kamera basi mogenze era basi mogenze kuba omuntu bw'omujita munnange nyina mwakazi ndi bwenti ne bwenti asobola okutakuyamba oli mutuufu omugambira muli papuli atokuro kwativamu nsoni kati ekyo batukoze kuba ensi yabadde ekuŋŋaanye bagamba banaatulaba ne beefuula mikwano
Tatumutu yanda nyokuweleza. Chiche tu higa muganda wange. Engeri ya matu ya simu endale sembayo. Omutima. Yes, Simo. Wanji buladi. Mwebale kuweleza. Mwebale kira nga nafe. Mwanyi na ze mugamba anjibite munaye. Mwebale kusima mkuwano. Olinamu. Muganda ngo inamu. No, mwenye mwepili. Eee. Kakati kusonge. Mchaga wakalu unji kwenye chari na. Ima nikibwa mkulu Simo abantu bati. Chakuiga chimuganda ngegwe chofu na obwagazi bwalaze katolo bwama ngavude mulambu enseno okufa kwa katolo bwama kwaitede okuyiga eri abantu banji ataize mu simanyigo ogenda kuyiga mukufa kwani naye nga buli omya sobodo kubanga afuna mu chafunye mu era nabanga aize mu cha sobodo kuyiga tugenda kugenda ko mukanyumiro cafe aka we janjabe nedagala lyo butonde baganda mwasize mtyanno abalayi babukade tv Amanya gang in Zena Muga Freda also come for international and said, Doctor Salam, Assalamu alaikum Tullahi, or Balakatu. Avataliba Sidamu, Chamayum Kamakuma, Atera, Axela Kuna. Asaga Barisai Munange, Lelo, Twagalako Gelaku, Prostate Sizabami, Kubami Banoban Sindikanja K, Kubami Ababanga, Tebali, Mumbera, Nujingabami, Mami, Adinga Jenny Waka, Makati Adinga.